Uganda okaaga ku myaka nkaaga. Abanga abange obudde bukedde. Muzuukuke anti tusimbudde. Leka tuchakale ate tudigide. Sembera saagala saawulidde. Omanyi temuggwa kuwoza mbu saategedde. Ekinyegenyege mpulira kintuulidde. Nsanyukira Uganda nyaffe nakazadde. Olw'okutwola nga yeefuga laba nze gwakungudde. Ate oba kiki kati ate ekinsiikudde? Emmeema ate kati ennennyikidde. Ekituufu Uganda ky'oli bwe nkijjukidde. Okusagambiza byakumala budde. Agwa ate kaki konkoledde. Bali baagala mpaana amayanja, ensozi ebikko n'emigga. Wadde nga bwe nkaabira obuyambi banneesega. Mbu banyumize ku nsolo ze tulina abeeyo. Naye tobagamba Uganda bwe yakusindiikiriza okutuuka mu ddungu. Kucheyo. Mbu tulina embeera y'obudde nnungi okuzaama. Kyokka bagyeyagalira mu bamenyi b'amateeka abagamenya emisana so si mu kyama. Bino eby'olusuku lwa seminti mu bigambe abavuunise emitwe mu ttaka. Mujje mbabuulire Uganda bwenyiye abankuseere n'abataka. Uganda ku myaka nkaaga bye yali ewoola luli kati ate be bagiyamba. Uganda ku myaka nkaaga agabbi mu gavumenti gabba tewali agamba. Uganda ku myaka nkaaga malwaliro temuli ddagala. Uganda ku myaka nkaaga ayogera amazima gano temwagala. Abali b'enguzi basiimibwa buli lukya boogereko weerinda empi okkupacya. Abalimi tebalina katale bye balima be babyeriira. Ennyanja zaawambibwa agasajja g'emmundu ne gatulagira okugaviira. Uganda ku myaka nkaaga yafuuka kisekererwa. Eno nvunza bwavu bbula lya mirimu ne Museveni yafuuka sitantebe. Tuba tukyazitoweereddwa obuzito obukira eddebe ate wuyo mutabani we abakula ntalo awogana ku Twitter mu mbeekuula ezikira emikebe. Ku myaka nkaaga obusosoze buunya okukira ebbabe. Awakana mbuulira lwaki emirimu omukulu singa kujiwa babe. Abakulu b'enzikiriza bonna baweereza ye newankubadde Museveni yaludde mu buyinza mu baali baluddewo ate okulemererwa okukwe akunenyeza abaasookawo. Bw'omugambako nti vaawo abalala batandikiraawo gasajja ge abanga agatumye gakubuzeewo. Bwe ntandika okwogera nnyinza n'okusulawo naye emyaka nkaaga sirina kye njaguzaawo. Kale ng'ojaguza nze nja kukungubaga. Siraba kalungi ke nfunye muono vuyaga. Nga ndulumira abo abatuzze emabega. Nkungubagira abaasibwa nga tewali kye babalanga. Abatulugunyizibwa nga tetumanyi gye tunaabasanga. Luli boobo ddunda. Uganda ku myaka nkaaga.